Tubaliyirire, we want our land. Ababbi bali wano. Omwawule yeggaliddeyo, alimba nti atandika misa ndala, naye atwekwese, atwekwese. Omwawule ali eyo atandise emisa endala etalina kubeerawo, atwekwese. Abakristo balemesezza okusaba oluvannyuma lwa kyaki okuzingibwako abeeyita bannannyini kifo ekyaki eno weewangaalira. Our land, the church always say, don't steal land, don't grab land. Bayibuli egamba tobbanga, naye ate kati baagala kubba. Be bakola amateeka ate be bagabba. Wabaddewo katemba ng'abooluganda b'omugenzi Haji Mubiru Muhammed okukeera ne bazingako church ya St Andrews Church esangibwa e Kabuusu mu ggombolola ly'e Lubaga, nga balaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri kyaki eno bwekuttemu obwannannyini bw'ettaka lyabwe. Material ono gwe bayiye si waffe, wabula tebatugambye. Bakeera bukeezi nga bayiwa, wabula lunaku bagamba tugenda kusasula, tebasasula. Okitegeera? Ogenda otya ku ttaka ly'omuntu mutandika okukolerako ku bikulaakulanye nga toyina wadde ebbirizo wali omuwadde? Bakijjawa? Kati leero tukooye okugamba mbu tuswaza kyaki. Katugiswaze buli omu amanye nti wano webapaakinga si waabwe. Lino ettaka lya Haji Muhammad Mubiru, omugenzi owa Homelands Hotel. Fe tuli baana be, then one of the administrators. Twagala church either egule oba ejjewo ebintu byayo tusobole okutunza anybody, any willing buyer, and that we can get. We are saying no, temuddamu kukozesawo nga temusasudde. Tusobola kutandika kukozesa wa mulirwanaawo nga tomusasudde? Kyetuli mu kukaayanako. Muli mu kukozesa eri mulaga abantu nti wammwe, naye temugulangawo. Bwe tugezaako batuukira biseera mufuulinga. Since last year mugamba yo negotiating. Now who are you negotiating with okukola zino enkulaakulana zonna? It is not right. We are saying no. Bano nga bakulembeddwamu namwandu w'omugenzi Hajjat Sophie Katana Mubiru balabiddwako mu bukambwe nga bakutte ebipande ebiraga obutali bumativu era nga balemesezza abantu okuyingira okutendereza, ekintu ekireeseewo abamu ku bantu okukonkomalira wabweru w'ekkanisa oluvannyuma lw'okuggalwa ssaako n'okwekweka kw'abatwala ekkanisa eno. Hajati Mubiru Mundeeba, lino ebbanga lirudde ddene nnyo nga Haji nga tannaba kufa nga batawaana n'ettaka lino, naye ab'Ennamirembe ne baweza jjo juzi jjo juzi tugamba nga twagala tubeere beerufu. Ettaka twaliwangula era ne babeera nga buli kiseera batubuzaabuza, batubba. Kakati lino bataddeko omusenyu, bagenda kulongoosaawo, naye nga teri atakimanyi nti wali wali wa musiraamu. Tugamba omukulu w'Ennamirembe nti bannange, kyo ki? Ne baweza buli kiseera batuwoleza, tugira tugira nga ne bataddewo sengenge, tukyaza mugenyi, tukola ki? Kakati wuno bayiye ki? Bayiye amayinja, bayiye batiriyo balongooseewo, naye nga awantu si waabwe. Tusaba oba baagala kugula beegule, oba tebaagala ffe tutundewo tufune sente zaffe, okusinga okuddaawo okutawaanya abantu. Tetusobola kuwalagana n'abantu bakulu ngaabo. Kino kireetedde n'ebimu ku bintu bya kyaki omubadde ne weema okuggyibwawo era ne bagana n'emmotoka z'abagoberezi okuddamu okupaakingawo.